Omumama ng'oli mabega, omukyala mama sembe omukyala alina okulondako awo. Hey girl. I thank you, Madam Speaker. I, Luyimbazi Elias Nalukola, solemnly affirm that I will faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. I, Luyimbazi Elias Nalukola, solemnly affirm that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me Allah. Honorable Elias, I want to congratulate you once more. Congratulations. Here is a constitution that you've sworn to uphold, and here are rules of procedure that will guide you in your day-to-day operations as a member of parliament for you to be able to represent your people of Kawempe. And according to our rules, you're supposed to be having two committees, a sectoral committee and a standing committee. So I'll ask the opposition whip to designate you a committee in the next sitting. But that does not deprive you from having your benefits as a member of parliament. And clerk, kindly act and make sure that the member of parliament gets all his benefits, including fuel, including the car, and to enable him to be able to come to parliament and represent his people. I want to thank you so much, and I want to congratulate you, Honorable Lop and Noop as a party. Congratulations. This is not a market. This is not a market, so don't make noise. Honorable Nalukola, you can take your seat. I have been requested that I should give you to make a maiden speech, but you can just greet the people. Lop, let your member greet the people. Thank you, Right Honorable. I want to firstly congratulate the Honorable Elias Luyimbazi Nalukola, the Member of Parliament for Kawempe North constituency. Congratulations, Honorable. It's been a tough fight. On another day, we'll talk about the trials and tribulations that he has gone through to come here. But I do congratulate you. Welcome to the House. It's tough on this end, but we are tough.
Honorable Speaker, with your permission, the honorable member could say something. Thank you. Thank you. Please help. Madam Speaker, I thank you for this latitude. Madam Speaker, I do associate myself with the protocol as it was alluded to by you, Right Honorable Speaker. Madam Speaker, I'm so grateful that you have expedited this process upon receiving the Gazette. Indeed, the people of Kawempe North constituency are so happy that their elected member of parliament is now assuming his duty and ready to execute the mandate. Madam Speaker, I came with my wife, Nansuksa Shakira, and one of my children, Alma, my father, Haji Serugoti Swaib, my leader, Haji Nasa Chibirige Takuba, the former chairman of Kawempe Division. I have come with one of my great foot soldiers, Bobby Giant. I have as well come with our leader, Mr. Asimwe Colin, the Vice President of Uganda Law Society, is representing President Semakade. Madam Speaker, it is my humble request that when the sitting resumes, I will be accorded an opportunity to communicate to Parliament and the nation about the state of affairs of Kawempe North constituency, which has not been represented substantively for so long, Madam Speaker. And Madam Speaker, at that moment, I will make a request that we be accorded some more minutes, those which have not been used by our beloved Honorable Sejelinya. Madam Speaker, indeed, the people of Kawempe North will be so grateful, but because even as we talk now, we are suffering from floods among other predicaments. Madam Speaker, I will not consume a lot of your precious time. We are so grateful. We are so grateful, Madam Speaker. I will make a report to the people of Kawempe North constituency that you have welcomed us warmly. We are so grateful. Thank you. Thank you so much, Honorable Elias. Thank you so much, Honorable Elias. And once again, congratulations. When the House resumes, we will give you space. Because truth be told, they've not been represented for some time. Because Honorable Segirinya was sick for some time. And they were deprived of representation. Welcome to 11th Parliament. Welcome to Parliament of Uganda. And may the good Lord bless you. Za Katonda nti omubaka owa Kawempe North omujja Honorable Elias Luyimbazi Nalukoola alayidde mu butongole kaakati ye mubaka omujjuvu. Tuyise mu buwonvu n'obugga. Munnaffe ono ayise mu bintu bingi. Era tujja sigala nga tubinyumya tukyalina n'ebirabi tukyabanja okulaba nti bitereera. Ayise mu bingi okulaba nti atuuka ku level eno. Naye twebaza Katonda nti we tutuuse tusimbudde. Bwe yanominatingibwa ne bamukuba ne bamukalabula abawagizi ne babakuba muzze mbiraba nga abakulembeze bakubibwa bannamawulire ne bakubibwa bingi bye tuyiseemu okutuuka wano. Era nga tukyabanja bwenkanya ku nsonga zino, tukyabanja okulaba nti abakola effujjo ku mubaka ono, ku bawagizi baffe nga NUP, ku bakulembeze ab'enjawulo, ku bannamawulire, abantu abo bakangavulwe ng'etteeka kye ligamba. Abamu bayinza okugamba nti kaakati mutuuse ku kino, lwaki ebyo temubivaako? Omubaka yawangula era alayidde. Nedda tukyayagala bwenkanya kuba ensonga ezo bwe zitatereezebwa kiba kitegeeza nti effujjo eryo baagala n'okukola mu kalulu ke tuddako. So tukyabanja obwenkanya, tukyabanja okulaba nti buli yakola effujjo ku bannansi,
ku bakulembeze, ku bawagizi baffe, ku bannamawulire akangavulwe ng'etteeka kye ligamba. Tubaza Katonda kino kibaddewo juzi mwatulaba ensonga eno tugyogerako tugamba sipiika naye munnaffe alayira ddi. Sipiika n'agamba nti mwe mundeetere gazeeti lwe yafulumye ne ngimusindikira ne mugamba madamu wagamba olinze gazeeti yiino efulumye omuntu waffe alayira ddi. Kino ekibaddewo okulayira kwe wano mu Chambers oba oli awo si kye twalyagadde mu lujjudde ffenna nga we tuli ababaka paalamenti etudde asobole okulayira obulungi mu kitiibwa kye naye ayise mu bingi nti buli step gyabadde kubadde kulwana etugamba nti kale ekikulu ennyo alayire oba mwagala mulayizaawa oba mwagala funayo karuuma akatono oba wali mu parking yard oba wa alayire afuuka omubaka emirimu gisimbule. Kaakati tusimbudde sebo tukuyozaayoza abantu bakulinamu nnyo essuubi Honorable Nalukoola nnyo nnyini ddala tulina essuubi nti tojja kubayiwa nti ojja kubaweereza wano mu Parliament tubeera mu ntalo guli musajja mulwanyi namige kulinamu nnyo essuubi ne bannange nti ojja kulwana entalo z'olina okulwana n'okuweereza abantu ba Kawempe North mu bbanga lino ettono erisigaddeyo. Sebo tukuyozaayoza njagala kwebaza akulembeze baffe Deputy President owa NUP Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi sebo webale kubeerawo ne bituyiseemu mu kalulu byonna ne bakulembeze bannange abaka ba NUP abali wano tulina n'abalala abatwegasseeko wa DP tubadde Honorable Kayondo abalina ale mbaduse kubanga babaddewo wano mbalabe wano nga bapondoose balinosi bakateshumbwa babaddewo nga ndowooza abatumye mugende mukakase nti bya ddala oba naye bamaze ne bajja ne bamala ne badduka emisinde tetumanyi lwaki naye kyonna kye kiri omubaka waffe alayidde. Twebaza abagenyi munnaffe bazze nabo agenda kuddamu abakooneko kubanga saagala obuyinza obwo bumutwalako ne Vice President wange sebo twayinza okulaba mu Parliament of Uganda Law Society. I think abasigadde omubaka ajja bakoonako. Leader opposition era ngenda kwewala sebo okusobya ekungu oba kye bayita protocol mu Lunyanyimbe nga mmenya abakulembeze naye nga nnengedde awo omumyuka wa president waffe Honorable Muwanga Kivumbi amyuka president waffe Kyagulanyi Ssentamu basebo ne bannyaba abalungi bamemba ba Parliament bannamawulire abantu ab'ekitiibwa mwenna abali wano mbanjulira abantu be nazze nabo nga kuliko mukyala wange Nansukusa Shakira kuliko ne muwala wange wuuyo Alma oyo gwe mulaba abakuba musajja yalibadde alimu kitegeeza omumanyi. Taata wange waali Muzeyi Rugoti Bobby Giant bangi mumumanyi wuuyo awo ate Haji Nassa Kibirige Takuba oyo y'omu ku bandera yali ssentebe w'eggombolola y'e Kawempe ate nga y'omu ku mpajiru wage waffe abazze bambulirira eby'ensonga. Omukulembeze wange Vice President wa Uganda Law Society omaze omwogerako sebo leader opposition omanye eyo fraternity mwenva basebo ne bannyabo okubeera nga ate nzija okujja eno mu Parliament. Mbadde wano nga njogera n'ensiima speaker olw'okubanga ayise mu bwangu okubanga atuwa omukisa guno ogw'okulayira era mu bigambo byange musabye akkirize Parliament bw'eneeba etudde njogereko ebigambo eby'ensonga okwolesa Kawempe North Constituency embeera gy'erimu kaakano kuba Kawempe North Constituency yafuna okusoomoozebwa okw'enjawulo nti omulungi waffe Honorable Ssegirinya yasibibwa nga yakamala okulayira ate yagenda okuva mu nkomyo nga mulwadde nnyo abadde ku ndiri ebbanga ddene okutuusa lwe yagenda okulunda embogo kati ate okulonda ne kubeerawo kyokka ate ne tufuna okukandaalirizibwa mu kuteeka ebyava mu kulonda mu kitabo ekitongole gazeeti. Naye kitusanyudde nti sipiika bwe yafunye amawulire ago newankubadde nga olukiiko lubadde mu kuwummula atuyise ne tulayira tetukitwala nga kyakusaaga yeebale nnyo tumusiimye
era tusuubiza ajja kutuwa omukisa ng'abakawempe North Constituency twogere eri Parliament n'ensi eno okugitegeeza wa we tuli mu kaseera kano kuba tulina ebisoomoozo bingi we tuviiriddeyo eyo lwakuba tuli bayiiya nnyo twandituuse wano ssaawa nga 9 kuba amataba gatuzinzeeko eyo ewaffe e Kawempe nabwe kityo atusuubiza era tujja kwogera ebigambo ebyo kankozesa omukisa guno okwebaza bammemba ba Parliament abali wano mwebale nnyo mwebalire ddala olw'okwewaayo kwe mukoze ne bannammwe abatasobodde kuba wano mu kiseera nga tunoonya akalulu mu kiseera nga tukuuma akalulu n'okulaba bino byonna nga tubituukako neebaza nnyo bannamawulire olw'okubanga mirimu gyammwe gibadde gya nsonga giba kubanga si gya nsonga temwalifunye kusoomoozebwa okwo kwe mwafuna naddala abo abaalumbibwa agavubuka gakawuula n'abakwata mmundu abalina obuvunaanyizibwa okubanga be bakuuma eddembe ate nga be balinnyirira eddembe bwe naaba nfunye omukisa mu ngeri entongole ndibuulirako ku General Museveni kuba mmanyi nti atera okwemulugunya abantu bangi abajja gye ndi nga baŋŋamba tasanyukira kigambo kya kumuyita dictator oba naakyemalira naye bwe naaba nfunye omukisa nja mubuulira nti yenze oyo eyatulugunyizibwa abakwata mmundu n'enzirayo ewange abaana bange nga beebuuza ekintuuseeko mu butuufu bw'aba ye General Museveni nga bakutuusizzaako ebyo byantuusibwako mu kigambo kimu abaana obagamba ani yabikutuusizzaako obagamba nti omusajja omulungi obagamba omusibira mu bbwa obagamba naakyemalira obagamba omusajja amanyi okutulugunya obagamba ani nze ndowooza nti ekirya ng'embaata nga kitambula ng'embaata nga kikaaba ng'embaata nga kyebaka ng'embaata ebeera mbaata nsaba ye kennyini akyuse obukulembeze bwe n'ebiragiro byawo abakwata mmundu balekeraawo okutulugunya bannansi alyoke abeeremu abo abasaanidde alemera ku buyinza ebbanga eddene era ayitibwa Sitantebe nze ndowooza kiba kituufu gy'ali ku madaala ga Parliament eno mwe tuli we yayimirira n'agamba nti nno yeewuunya omuntu abeera mu buyinza n'aweza emyaka 10 ate n'asigala ng'akyayagala okufuga banne bwe yatuuka n'akyusa nga Napoleon bwe yayogera mu maka g'abawansolo n'agamba nali ntegeeza oyo akikola nga tafunye mandeeti y'abantu naye ate bwe tujja okuvuganya ate ne tutulugunyizibwa kyewuunyisa oba ddala mandeeti y'abantu agifuna mu nfuna entuufu mandeeti y'abantu nze ndowooza alina gifuna ng'ayita mu demokrasiya ng'oyo asinze yalangirirwa nga tewali kutulugunya balala nga tewali kulumbagana bannamawulire nga tewali kuleeta bululu buwedde kutiikinga kujja nabo mu polling station obuyiwemu nga tewali kuleeta mmundu zizisa byalo ewali abalonda abakutte peeni n'akapapula General Museveni bw'onooba owulidde bino bye ŋŋamba bifumiintirizeeko ekirala fumiintiriza ku bikolobero ebikolebwa abasajja bo n'abakazi ebikolobero ebyo tebitutwala walungi abantu b'ensi eno bwe balaba nga banyigiriziddwa nnyo bajjayo kamera zaabwe n'amasimu ne babakuba ebifaananyi abantu abo tubaterese bali ku mitimbagano wonna ne famire zaabwe ndowooza ekyo tekijja kunyuma gwe wamanyako eyatta Luttamaguzi nti yali Haji Ssebirumbi bwe wali obuyinza wakola otya kambabuulira abatamanyi abasembayo okuwanikibwa Kalabba yali Haji Ssebirumbi yali owa UPC ne Kassim Obure yali Inspector General wa Police eyatta Ddungwe yali nannyini Delight Cinema babawanika Kalabba mu 1999 era be basembayo okuwanikibwa Kalabba kale Ssebirumbi teebereza kamera tezaamukwata naye era baamuzuula nti yatta Luttamaguzi ate mmwe abakola ebikolobero nga kamera zibakwata nammwe abafuna ebiragiro mujje mututulugunye mwerowoozeeko mulowooze ne ku bantu bammwe si kye twalyagadde tugendemu naye tulowooza nti General Museveni kola ekisaanidde ng'obudde bukyali olekeraawo okutuliisa akakanja okuwakanya si musango ate tujja kusigala nga tukuwakanya ebbanga lye tunaamala nga tulaba ng'okola ebitajjansa mu ggwanga lyattu tulina ebbeetu okwogerera mu nsi yaffe n'okwesimbawo
abaana b'omu ghetto abavubuka mbagamba ekigamba banaaba bampulidde mulekerawo okulowooza okusaba bannabyabufuzi abali mu buyinza tutetenkanye twekolerere tewali kijja kuvaamu mu kusabiriza twekolere tusale entotto tuwulire amaloboozi agatuwa essuubi n'ago agatukubiriza okukola tusale entotto tusale amagezi engeri gye twegaggawazaamu nga tetuli mu kusabiriza abatunyigiriza buli lwe tubasabiriza tutuuka ne tukola ebyambyona eri ensi eno ng'agavubuka ago g'olaba agamu agaaleetebwa okwonoona e Kawempe North bamu bazaalibwa eyo ewaffe mwekube mu kifuba tutuule wamu ng'abooluganda muwulirize amaloboozi ag'ensonga ng'aga pulezidenti waffe Kyagulanyi mugawulirize gajja bazzaamu essuubi mwebale nnyo mwembalire ddala munsonyiwe okubakandaaliriza bannange nga ŋŋamba ebigambo mwebale nnyo kola okufuuka omubaka wa Parliament kati ow'eddala era kati okiikirira Kawempe era Seberopu nja musaba omumpe kakiiko kange ajje ku kapaaka nenjozaaza n'abantu ba Kawempe n'ekibiina kya National Unity Platform ne pulezidenti waffe omwagalwa ennyo Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okutuuka ku buwanguzi buno tutandika butandisi era tusuubira nti mu myezi egiddako kati tusimbudde nga National Unity Platform tugenda kulumba nga bulijjo bwe tukola nalo na mutima na bidi Ssaabasajja Kabaka awangaale.